Peter Dr. Kansi uwalio di mumagezi ebigaga vyo vyaga no kuwela obisikide miaka na yebiganyo okuwera otandi sokwe kubagiza mitima jwa mwemukta niko kugamba tino obibigaga vyo ange vyakona mwana uange vyaga vyo tebyakona na ye ensika yobe dagala lyoko sede kalierita kola bulunji mwana uango sobolo kuchusa muko mudagala nodawe lango sobolo kubera nga na uwe ya galida mchigambo chobu fumbo vanga wako zino nyumirwa kubato chimanyi bulunji tine miga soje vyaga vyo jabalongo mwana wange jongezo bwagazi jirabisa bulunje mmana kumulembe guno omutebyo mukazi ataina bigaga mwana wange abelanga ina product ya bachina emmana yogena kuberanga product ya bachina kubegena kuangu okugwako expired date bagena jiteka ko chovola we mufuna abasajja babalekawo oyinzo kwebuza no gamanze sibiyine bigaga na yenga banzina mwana wange bazina chimana mana we banakuzina era bagena musajja agenda kumala okusamula agame bine bintu byono omwana sibitu Gama zima baleta yo moyo Obaba leta yo luhimo luwabe Kastama loko samula nga gama nchiwonyi Abela kuzina kweja kukubaba ya yimye yimye danga Yagala kuzina buzinyi Mwana wange chali lensi koleme kusuala Oleme kubela nga weyambu Dolimo kazi mkuru weyambu dene inga Toyaga na bakulingize mpusiyo Anti ngevigaga tekuli Ngolinyanga aine emana yabana abato Ngolinyanga ina product yaba China Bobela ngo tunda product ngo jeka kasangero Chima intinu product yo yesinga wala yojiwesa yomutima gumuno gamba yii ya teno ojisera no ojisera no muganze njagale mitu wala atano na hivu luwoga lango ina product inga tojieka kasa bulikasero wera toyagala jiwa customer mungalo bulikasero wera gala jikuwekera muziki za bebo bosanga nga gamanzi sagala kunzi nila motala anti atyo kumuli ingiza mumanaye emanaye tajieka kasa ngambo buchala weta weka kasa bulunji mwana uange tutanikoko sike mfuli wono sike mfuli no sikise edagali ngendo kuwa mwana wangkasa buka kasa dagali genda kubera nga mu weeks 2 oba weeks 3 gwo mukaze yakula akula mukko nga gwagamba tino nsikide emyaka n'emyaka dagali ganyo okunkolera oba enfuliza nge ziganyo okunkolera mwana wange eddagala lino ligenda kwango ize enfuliza oba bigaga byo bigenda kuwangua mwana wange teli enfuliza akona teli enfulizi kona mwana wange funa nanfuli 2 bwo funa nanfuli 2 bune wono funa nanfuli 2 ogenda kudira obukolo obuto obukolo obuyenge buyenze wono mulo buyenga mwana wange tandiko kubera ngo sikisa koyo na fulibiri funa ekitengo tengo oba mukotiza ngalabi naye umuvumbike mu muliro wono mulo muvubika mu muliro amalo kwabika wana malo kwabika then jaka kakota akakali kunguru wono malo kujaka kakota akali kunguru tandiko kukwatanga munga woska wono tandiko kukwata munga woska naye towera byatino bisiwa siwa munyo webina siwa dalo busigo webusingo okusiwa na yate jibu na kumo kusi wajogendo kwangu iziwa kuba eno gunde kuba eche chitengo tengo mwana wange changu ya mangu funa malagala galu monde wono funa malagala galu monde gayenge wono gayenge tani kiso kusika kayayana na yasika bulunji emana ne yasika bulunji emfuri nezibanga zivayo bulunji mwana wange funa omuzigo omuganda omuzigo omuganda na kukusikila dalo osobolo kuata mwogu kwasi nobe lango tani kukusiko bulunji osobolo funa oruko onko wali wale baito oruko onko autse na luluso bulo kusiko bulunje enfulizo ekisanda kino waliwo ne dagale bayite ekisanda ekisanda kino kibera na nomazera wo kiba okijeyo kibera no tuzo tulinga ngo tweru yeru mwana wango sobulo okuyenga bulunji na ekyo kyangu yiza ddala mwana wange nkujukza tino tosikisange mana ya kawundo mpulira banji bago dagala lya kawundo eryo edagala lya kawundo binnyonnyo kubalireta kisirani mu mana buli wono sikisanga akawundo kakawundo kangu yanaye kaleta sirani mumana mwana wange tekiba kirungi kuberanga osikisa akawundo wono osikisa akawundo ogenda funa ekisirani omusajja abeerenga takuwa sendo taniko tukabirira wano ogambe tino gamazima kasitoma gwe nafunye leero gamazima tampa sente kuba abasajja bakasitoma abaffe kuba omusajja waba takuwadde sente era ogenda kaba ogambe ekisajja kyanzinye tekyampadde wadde ekikumi kati oba omuzembe eyitira bakasitoma yo kasitoma wo omusajja ye kasitoma wo kati kapital wo gwoyina oyina kulabirira posiyo wono olabirira posiyo ogenda kuba nga bakasitoma buli kaseera tebava wuwo nga bakasitoma buli kaseera gwobeetikka nga buli kaseera gwogamba tino ya gamazima nasika enfuli yange bulungi kugamba enanfuli bbiri asikira ddala era ofuna obukola n'obuyenga bulungi omuzigo gwo omuganda nagwo gusika ekitengotengo nakyo kisika bulungi kisika bulungi ki enfuli zaffe bulungi osobola okufuna ekisanda sanda nakyo n'osobola ng'oyenga womala okuyenga n'okwatamu n'osika kayayana tomwerabira mwana wange akawonko nako kakola kikasika bulungi amalagala ga lumonde nako gasika bulungi mwana wange nkujjukiza.